Oli ku Ugandan lifestyle. Webali nyo okubanga mtu gobelela nze waswa Emmanuel. Obulambuga mabutya ansubira muri bulungi. Ku 0755014811. Banafe abagalo kusharinga ko nafe entambula za mwezi ebweru. Engendo ze mwagenda ko byali bitya bani olugendo lokucheyo program runninga. Weleza omuntu wo bako go recommending ira tukubire tugundi ali wano bakundi ali wali asoro kuita kwene namba itakwene namba otufune abamu tiro kufune ni inbox ne ku Facebook jamu sanga iyo na ye oje ondi commending ira omuntu ogomanya na Uganda nga yagalo kunyimya ko na experience tufune bwe kyo kuyiga mtu noje bande tuogeraganye muko tulabe chokola. Okay, onakulwe gulo zaba desa wangasa tukunya Mama Awards, zita Africa Mama Awards. Zimu kwa watu zisimu kubeleza amanyi. Ndoza zisimu kubeleza amanyi kuluka ngulu Africa. Baba de bafurumia nomination list. Abantu me complaining gila wanti. Kenzo nga talabi semu wa nangi. Kenzo complaining gila Kenzo talabi kila muawadi. Temchi complaining gila kunyo. We believe that Kenzo, the artist asimu kubele omrende mi Uganda. Kenzo the artist asinze okubeera mu awards nyingi nnyo all over the country and all over the world gava mu Uganda. Obutalabikirako mu awards zino nakuleggulo 1 yabadde first phase. Aba MTV batugambye second phase ejja. Kuba abantu badde expectinga Kenzo okulabika emirundi mingi, abantu badde expectinga Diamond okulabikira mu categories nyingi naye mu teyalabiseko wantu wonna. Bane bye balangiriddeko si ye final eyo phase esooka. We expect the second phase coming very soon. Ekirungi ekyabadde ku Mama Awards zino kye nalabye nti breakthrough act ku African continent owaffe owabano John Kasada, John Black bamutaddemu naye nga manya agenda kompitinga ne basimi aba Nigeria aba Rema n'abalala okitegeera bagenda ovuganya nabo so mufeeyo awards zino buli walaba muna Uganda walabikira genda olondewo. Noonya awards za Mama Awards weziri tota wano okulonde wandu wonna gwe customer nyanti walo muna Uganda nga bamutadde wato mwagala waya imbye jani londa muna Uganda mu Mama Awards zino okitegedde mu Mama Awards zino bakuteyo abakute baina kuri je batu wadde nyala bakitu creating de nge yafe muna Uganda okwera considered a group yafe oba category mwe batadde best Ugandan act yafefe kanga bana Uganda nenge eri mu Mama Awards no baronze abatunga Bebe Cool mulimo abatunga Daddy Andre mulimo abatunga Spicy Diana mulimo abatunga Shiba Kalungi Vinka botunulira abantu bano really kuno mwanga bachikubye Bebe Cool enyimba zibade wezinga zitambula Daddy Andre asizo kola bonokola hit song kuno mwaka all together Spice Diana mumulabi kuva Tanzania elimu ba Harmonize barozari yonaza achikuba Shiba Kalungi yasoko kutuwa EP mu byafayo byo mwaka guno yatukuba EP ya nyimba 14 naji tutera wali watch tegera nateka we nkola yabano kubanga bakubazi EP zi EP kale no ngamba mbantegeza album so bwech to wechi di groups mwezili nyingi nyo ezisinga zilimu bayimbi siba fewano na yego buliwolaba muna Uganda mukati goreyo na mulonde ekitala kinala byoko Mama Awards gulo banafe Mama Awards obenda bakubabulango ba Mama Awards boka kye kisingo okwongeza obenda bakubabulango wa awards za mama nenga tebakuba kunyimba za fe. What was the problem? Tusubira MTV okutuja jatta currently road to mama bili abili mugumu the power of Africa Uganda nakala ku makobye bulungi. We expect Ugandan music okubanga azanja ku mama oba kwe mu TV how to geza oba mugabe nyimba za fetezi qualifying akuzanya yo mulonde yo ngatano wachili wa bili ezin tulabe ezo tumanye tikale bako ko libara John Black ajeruli katuwe balwani jeruli okitegera mtu we banange tefe tufune mu chintu chino musicians bafafune mu kusinga mwecho twakwata milioni za dola 3 nga government ne tuziteka iminisa chiwanda obuli mu promoting ya ku music of promoting ya ko byabulambu zibo mukama wafe tuyambe mutesini abasajja ba mba MTV enyimba za fezi kubwe owesh tegera ngola ku trace music waliyo sections za kubenyimba za Nigeria zokale bakubeza bana Uganda bokale bakubeza South Africa bibile mutukubire enyimba za Uganda ku MTV base olensonga award zili wafe guno mwaka fetu as hosting ze how to geza so eto chacho wash tumeshinga awards no za manyi nyo muna Uganda woli buli wola be Uganda ni act bane muno yibulonde John Black mu act yosomura kinga mwe
mugende muvotinge bana Uganda bwola bemna Uganda londa blozi londa blozi awadi zino zingendo kuvano ngatira ma awadi wachi linga satu kunya zino absolute featuring am fine tufuganya na basaja baamanyi ba Davido ba Wizkid ba Yemi Alade na abalala na ye wetuli londo yo tudde na awadi afi wachi na fechi tutukwatira kawo katusubire kulaba kukezo ate mugunje ja mufeze yokubira.